Okay, chitalo nyo chitalo dala, Juliana Kanyomozi, afiridwa chaliwe, ngena kubanga nkubuli da ania food day, mukambu ya Juliana Kanyomozi. Ateye Lydia Jazmine, ayogedde kulavuye ne manager Ronnie Mulindwa. Yes, finally tutegede chiriwa wakatiwa wa Lydia Jazmine ne manager Ronnie Mulindwa. Ate kusaide ndala, Muhoozi Kainerugaba, ono mtabani wa President Museveni, alumbi dwa bubinyo, ania mulumbie, ayogedde chi, ebibyo nambi kule tede, wano kuthubaz yuji. Wabula nga sina bakule tera zino stories onna njagala kuwishingira musajja wafe Mr. President Bobi Wine Honorable Robert Chagulanyi Sentamu a very happy birthday. Onako lwalero amakinge miaka 40. Yes, onako lwalero atuse ku fourth floor and tukuyoza yoza Mr. President and tusubira nti one day one time ekintu cha Uganda oja chikwatamu Uganda tambule mpula mpula watch tegira. That is our wish, one day one time ekintu echo oja kubango chikwasa ganya mpula mpula. Na yenga, a very happy birthday Mr. Honorable Robert Chagulanyi. Bobi Wine, we love you so big time. Now going to the stories, ngugambia nti Juliana Kanyomozi, chitalo nyo chitalo dala, afiridwa chaliwe. Ono chaliwe, bamuita Aida Namutebi. Aida Namutebi bambi afude yabade chaliwa Juliana Kanyomozi ate abade wali mu group eitiwa Juliana Fans Group. Yes, ngabo chimanyi bulunchi nti zino groups zikola omulimu ogwamanyo ku making sure nti music wabayimbi atambula ate nabayimbi nabo babeerawo as in bustandinga, you know, omuyimbi asobola bere yo wasi ngatomulabanga ko naye nga ulira music niwe buza aniono ngasi mumanyi music we muulira naye yesi mumanyi simulabanga ko munange groups zino bwezi tobwezi kola abana abano babera muzi groups zino simanya team Spice Diana, team Shiba, amanya team Cindy, abana abo bakolo mulimu gwa manyi. So chovola ba Juliana Kanyomozi vudeyo ngatugamba nti bambi afiridwa nyonyonyonyo hono chaliwe aitibwa Aida Namutebi agambye timu kama Katonda amuumuze mirembe yonaja genze na yenga nafe wano ku the buzz yujitugamba nti Aida Namutebi umula mirembe chitalo nyo chitalo dala ba family ye katubasabire songa zino muzite mu bulunji nyo. Mumaulire amalala ngugambye nti Lydia Jazmine finally ayogedde kusonga eziriwo wakatiwe ne manager Ronnie Mulindwa. Ngabo chimanyi bulunji nti esonga zino zibade zitambuzibwa ku social media ngabatu gamba nti Lydia Jazmine ne Ronnie Mulindwa manager we bekwasaganya. Wabula ye Lydia Jazmine havude yo natubulira ekitufu na gamba nti echo si kitufu. Echo si kitufu ate tekiri bawo because first of all Ronnie Mulindwa aino muchala. Muchala we bamuita Sharon O. Atefe natu mumanyi. Muyimbi. So Lydia Jazmine agambanti. Echo gambanti ye kwa saganya ni manager we. Echo techiri uo. Atetechiri bao. Agambanti Ronnie Mulindwa amulabanga tatawe. Na hizi no esongezo mkwano. Ebyo tebiri yo. Wachitegira. So esongezo wezi to wezi chali. Na ye ngabu wachimanyi bulunchi nti. Aba imbi bano sometimes batuli mbanyo. Asumula kufayo na ugambanti. Chino chechiri uo. This is like this. This is like that. Na inge chitufu ngalimba. Just ya yagala kuteka we mbeira. Alimbeba na Uganda. Na ye katusubirenti chino Lydia Jazmine chayo. Gede chechitufu chechiriwo. Mumaulire amalala mutabani wa President Museveni alumbidwa bubinyo bana Uganda tebamuli bulunji oluvanyuma lw'okwogera ekitufu ekiriwo wakati wa Uganda ne Rwanda. Muhoozi Kainerugaba yavude yonagamba nti olutalo oluli wakati wa Uganda ne Rwanda just lw'abakazi lw'abakyala just ani aina omukyalo mulungi lwe lutalo luliwo. Naye bino bigambibwa ku social media simanya President Museveni ne Kagame baine songa zaabwe agamba nti ebyo si bitufu. Oba kitegeera agamba nti ebyo tebiriwo. Wabula bana Uganda esonga zino bwe bazitegeddeko ne balumbirawo first time nga bamubuuza sebo. First of all, original. How do you put up such a statement gugamba nti simanya esonga ziriwo za bakazi? Atenga bwo chimanyi bulunchi nti waliwo ebigambi bwanti Muhoozi ye president adako biri abiri mu mukaga. So abana Uganda bamubavude ne bamuvuma bubinyo nga bamubuza sebo. Are you the next president really? The way you behave is very different. Ngabo chimanyi bulunchi nti enaku zino Muhoozi Kainerugaba atrending anyo. Waliwo statements zako lao ku social media ni webuza eno statement ya jikoze oba waliwo someone handling a Twitter account ye. So Muhoozi tali bulunchi na bana Uganda ku social media na ye katusubire nti
Songa zino zija kubanga zigwa bulungi na yenga soko subscribing onyigene kukadde webale nyo.